kugamba ronda gundi bagenda kunyiga kwanga alonda akimanyi nti muganda we eyabuga omulimu ku street so after si oba after degree ali ku street bali meetinga Bobi Wine ajamu kwasa ku masanyalazi bebateka mu akasente abantu abali ruddawa ebweru abaleka abaana baluwa ne baba weiranga ne zibatwale bulaya zibabuze nagamba kale omwana ange kumukamuwerede bwali bafunye kafunye basupportinga Bobi Wine to make sure he gives way for their own brothers and sisters kati ogenda kukuli otyo omwana gwe basibiye ngolese mbabali. Ogena kubuli na mwana, gwe baita bafutu shondi, ogena mungu nyolaji. Therefore, gwe kutuwele tomu kadomu, afiru waba pia chikumi, afiru waba tuwe chikumi. That's why they will be shifting at eze kubuli out of experience. Habana ba nupu waba singani, ogena nda ba teba antu kilida, gabaina jibagala ambatu wali. Katile kubuli na mbibani. Nse wakubanga omuntu wajia. Simu wangu inako, first of all, leheni yukito roza tena structures sobola kubega kwengangu. Kutegele uba chitufu biyo yogela biotekeza. Habana uba chelo kujia. Buli mwaleta akina ambabani. Akina nesa wa old politicians abata vwa kusikishi, ekite chita vwa kusengisi. Ofiri waba na habana. Abagenda neba jusa buli wa munti. Bobi Wine alaga wanchi agenda kuru omwana na alinja basa amusokeyo. Nchi beba itaba jeno, mani beba itaba jeno mijirwa cha hili yoka. Kwa hudi nanti wama ita jeno mijirwa, wama ita gondi. Buli mtu waina habana bakulida wabida lukumi. Yaba jeno mijirwa cha hili yoka. Kuli mtu kwa uja waita jino, teba kutokea kumachana uchetuma. Government yetu cheri mugamba katisima ya biyambaro, simanya viji. Umana kasiwa mwela ngakube chibina cha, ngakube chambara cha NUP chila ganti jeno. Nga yete ya kakone nyota. Echu muranka za NUP chitegeza. Ye mtu wa kule embe langa inawa ntukukumi vya gase kuchibina nga yaba nonje za. Yate ila niwa marati niwa mungo. Obo chitegeza. Kakati awa fuse wa jeno. Lama sobo dokola kuraundi waka. Ye mwana wa NUP. Nako zisa FOTA. Nako zisa okugurukwe. Nako zisa mafuta ge natambula na agenda nakuba nayogeza ebigambo bi nafuna abantu 10 abagobele chibira chenu binaba nakataboke kuba wagizi 10 bali sine nga akimanyi ndi mu AEA kastambe za abantu 10 Bobi Wine agenda kola chi ili Bobi Wine alinga Yesu alino kusaka omukono obache chiruma gondo musaja bijiro kakati ngotunuli ya bijiro wa naye bamuzake babiga naye bijiro naye muyaye Echaza bijiro ebwera yafuna yakama emena eto tawa ngwa ya Ejiwa ye mukozi nayo muzibwali na mufere Echaza bijiro ebali ngenda wanita amombe kujima chitu sente echaba chikomeza mpuga chichago bya bijirwa nayo akuba bijirwa ye acha ino mtima kwe chichi kwe chibina ati mubusoga aine bintu byayogera oba wali so mufumbira baine bintu byogera tuloza ati abana abo balina ranga ngati bazikolerede mweni yupyo soka chikolerede atoko resources zo dawo. How do you expect me to hear? Nga mazoko lele chibina nefuna neranka yo wa jeno. Etali eno ya maje. Wabula mchibina cha weranka ya weyo wa jeno. Ndiyempeze zaba antu bangiru kumi. Nga nzemba lese nzemba mogula izi nze. Atempu nilente olese mba bali. How will I react? De mbuleme kola bintu ebyo. Mani maiti no mtu ono mkulu. Ya manye bivufu zenyo. Habi manye. Tetuganyi musaba magezi. Asigare muroro ye ngombi wachi wa magezi. Ebyo ufuzi munsi yo nabibera kwa bavugirizi. Asabe abere muvugirizi. Kastaba pushinga Bobi Wine na kwato kwa president. Asolo kuwe chifo chwa minister. But kalo kabone la kalo uoza. Na bube njini mga bachimanyi. Tiko alimanga boba pushinga. Tiba mpushinga mtu usa. Baga baina bebaga la mfune kuboba tuke. Ba emu pipa mekaba ula baba ingi devi na vya parliament. Jepatani kanuka ina sendi za waweza mbibi na vya hawa. Oza checha sule FDC. Elimu kubia sule FDC vienu. Aichila kuchivina cha FDC atataya gara kuwana chiza mesige. Gare chiza mesige na njini chivina. That's why uruwabala wabatani soku kakubundi adjane the old folk comes out to pretend to be opposing the government. Ajira na hako mauka haka angemu atina ikatiba muka anga. Mchivina chenjini yeke njini cheyete lao. Ageza zako kuteka kukuru kwa mwoti ye president biyaga. Buli mwaka keza kwa kuteka wa mesi huku kwa hako. Nehili yako na chi? Yako na kwa ni government message. Eyo ufuzi na nilatika ni kakaguli. Yee, toji mani people's government. Toma ine wetula. Baina katenti. The people's government. Baina vendera. Baina speaker. Baina simanyani. Oyo muga people's president. The vice president yenu kwa hako. Sema pepozi kamo mei. Bagizi za hapo ulichimu. So, politics woku zanya zanyo ye ni zanyo. Mtu wabada musimu ni wabada babili. Anna. Bobi Wine ni mgozi. Beba tuwa wali siri ya simulini kwangi ni opposing government. Haba labazanyi vami zanyo.
Beba antibola miyewo real friction that could lead to a positive result. Beba antibola deba tadewo kulagan serious in what they are chasing is power. Aba sigadewa nobody yao just before uva government inze nyenda parliament yao emoto kama mafuta atenze nze mpitila mpolisa atenze mpitila wa abantu babiri abadde bataddewo ffe ngaffe abali mu myaka egyaffe abasuubira nti gye tulina mingi ne gye tukyalina mitono ku gye tusirina okusanga mu maaso tubadde tulaga abantu babiri abasobola okuteekawo era kubanga abantu ba Museveni twabavaako tetulina kyakubagamba bakadiide mu ntebe naffe tetulina kyakubakola babeerewo tulinde Katonda lwagenda okwabya ekyaffe naffe tutandike si mu bubi naye entebe bajagivaako ekyo kyo oyagala toyagala balina okukola ki bajja kugivaako na Yesu omwana wa Katonda yamala n'addayo singana kyali ku nsi kuno yamala ebintu nabire pale byetambuzanga ebirokola ki okutambuza n'asigala wali kutulaga tula mulu atulindire ku nnaku olw'enkomerero abamukkiriza n'ataba n'abatamukkiriza twalabye na Tanzania yakoze rail system ya betungi ne Kenya ife tawadda nga tudabiza ffe eryenkadde gyemmanyi ganye Kenya sente ziragawa sente twewola kubanga okumanya ziragawa transport kati yakyuse olinga otambula okuva wano okutuuka eri enambole nusu lukumi kati wa 12 njagala kukutegeezaako nti obukulembeze bwa mirundi ebiri oba esatu tulina obukulembeze bw'okulindirira olunaku lw'enkomerero lwa ddiini abo nabo bannabyabufuzi tulina obukulembeze obw'ennono nti mwe nasibuka sisobola kwegaana nti ndi Muganda osobola okuntuma kyoyagala naye ate nze kye ndinkola kimanyi tulina nobuno obwakaseera era buno obukulembeze obulimu ba Museveni babuyita ndyamu byange ngenda ndyamu byange ngenda Afrika tenatuuka ku muntu kwagala kuzimba ligasi nti ndyogerwako ki nga ngenze amawanga agatwerorodde gatandisa otuleka ne gatufuula sick man of East Africa ojjukira mutwali tusoma history waberangawo sick man of Europe ne mubaana bo bennyini oba osukuza abaana naye n'olabamu akonziba kati ye Uganda the leaders of here don't work for legacy bandyamu byange nkola ki situmanyi baavaawo watuufu kubanga balinga abakolerera okuva wano nga balina gye balaga there is nothing in the name President Museveni yali atuyambye n'atateeka mutwe gwe ku ssente zaffe bapresident abala batekanga omutu emituku ki kuba ssente ziba z'abantu ku bintu byakoze ku myaka gyafugidde twali badde ffe abantu ba bulijjo ffe tudimandinga bamuteeka omutwe ku ssente kyogereko kati pulezidenti yenna alina kyakoze kisanyula abantu singa abantu banoonya ekintu kyonna kyebali mujjukirirako naye ekifaananyi kya pulezidenti Museveni ekikyasinze okwagalwa abantu kiri ku mulyango gwe SFC bamuteekawo ekifaananyi bwekiti kwedikota ye SFC ng'omutabani we ye mukulu but President Museveni nga bwe yazimbira Ben Kiwanuka ekibumbe somewhere ku bintu byakolera judiciary owulira nga abantu bonna abalowooza nti bakkiriza mu Idi Amin jo bali bagala kutandikawo essomero Museveni yaligaana eitendereza ani Idi Amin Idi Amin dada obadde okimanyi for the last 30 years that others have not been able to govern this country Museveni as the population ffe twali badde tukola ki naye suubi ate nze nganze tulirina ate mu mutabani ffe ngaffe aba generation yaffe so I think ensi ezitwetolodde zitandisa okuva mu politics wandyamu byange ngenda nga zidda mu politics wa legacy njagala wetegereze Kenya yes betema ne bakola ki naye okiraba nga politics waabwe ne wankubadde abamu ebbugumu lingi naye bamala they decide to agree kubanga eggwanga lyabwe liba ligenda that is why they build structures to last bakola ebintu byabwe kutufuga kati neebuuza mu Uganda esobola na bageiningirawo mu East African Community ani agyetaaga okujjako South Sudan ne Somalia ani agyetaaga
Ekwanga lyaffe abakulembeza abaliwo saawa eno balemereddwa okukolera ligasizi nti baliddeko kye balidde baali badde bazimba ebintu ne tugamba nti oluguudo bwe luti nti olwaffe Masaka pulezidenti gy'ava nti pulezidenti ajja ku luguudo lwaffe terukyasobola kugwamu kyengera lusima lukola ki lugwamu kati mbulirayo structure emwezi embiddwalo nga yakukuuma ligasi ya NRM ati CUP seyina ekizimbe wali inambazimba walikai paka ita Uganda House President yatali kusendi nti ya tulimujukira kwa kusendi baale itawa nesendi ya dokteka kwa President wateka kwa ziki teliyariko kukwa mutuwaro mbisele vya chogamu kuranga amazike agari mwindi zenetu rebo ensega manyinyo okusinga manda vya mfuza agari wano I'm telling you facts. Why would the whole country not put anyone sente za China ziliko eyaziwani okutusa China au economy weli sente za America ziliko mtu wegwani those are signs nti abali mu buyinza tebalina ligasi zibakolerera bwoba bange Tanzania abali mu kuzimba standard gauge railway ne wane waffe waliwo tulina okuzimba standard gauge railway waliwo Trans African Highway oluguudo oluguudo olusala mu Africa okuva South Africa mpaka iyi eri mu Northern Africa gyetuyita Northern eriku part of Trans African Highway na hiye yaffe twagizimba nga ne geji si yeye eyayogerwa era bamaze gigazi ya mukati ne saawa eno kyasanga we bakuba ebiraka okuddaabiriza si kibi naye waffe lumala kuwomogoka ddala sirias oluguudo lwe bakazimba what is it that is there in this country that these people in leadership are doing to make sure they have legacy kikye bakola kyolaba tuli bajjukira kungi wali wakayimba bakayita mu nsi eno nkozeemu ki kuba enkyagivaamu abantu balinzijukira kukooki kubanga bwendibanga nfuddewo bakulya mu nsi eno nkozeemu ki kuba enkyanyivaamu kakati kyengezaako kupeyintingira ekifaananyi kyenkupeyintingira nti ffe abaana abazaaliddwa mu NRM tumaze okukizuula nti bakitaffe structures zibataddewo ziyambye bo tuyina bajjawo mu ntebe baddeko ebbali ife abaana abalabye wekyayononekera tukikwatemu tubeko wetukivuga tukizza kubanga tusobodde okusomera mu UPE ne tubuuka ennaku zino ne bw'oba tewasoma tewakyaliwo omuntu akontrolinga knowledge oyinza okulooza nti abantu bawadde education tebajja kumalako naye knowledge now is far more available than education obadde okimanyi exposure is far more available than a syllabus. Abantu bali mu exposure tebakyetaaga syllabus. There is no syllabus of life these days. Gano bagezaako controlling nga North Korea. Era waliwo ebiyitamu bamanya nti Musa lwali jamule eggwanga lino. N'olwekyo ky'otunuulira wano mu ggwanga lyaffe is an outcome of bad leadership. Mu ggwanga lino lyonna nze nga kankakanze siggwe siisaani yenna si kamera eno nze mu ggwanga lino kyemanyi ekikola kiri eki magye wano bwoba oyagala military wamanga mu katale bwabaawo abeekalakaasa poliisi esobola okulemererwa abantu ne basigalawo yewawo military ddakiika bbiri kiba kiwe otunuulira abantu NUP beeyingiza kati kankubuulireko wabaddewo omusajja atawanya NUP ekitegeeza nange bwe nnayingira bwe tyona njogenda onjogerere tonaba kusaavinga tolina na bibi byenkana bya busajja buno beyingira nuuku omusajja gwe bayita Mpuuga omusomesa abadde azimbazimba amakooti ng'avuma Bobi Wine ng'alina just ka diploma mu mateeka kati kankubuulira ensobi oyingiza looya eyamalayo kati mu mateeka akasajja akade kakufuukidde ekizibu akalemera ku kifo kyowa kamishona wa paalamenti kabadde kalinaki kati mbabaali gooleeta osobola omugoba mu kibiina n'akuwaabira ate nakolaki nakusinga gwewegendereze omanyi Bobi Wine ajja kujja yeesibe nnyo ku kyokubeera omukatuliki abo abasajja kati nze nkubuulira mwami Bobi Wine abasajja abali mu bukatuliki obwo abali sitonki mu bukatuliki batomeza bazibu nnyo n'okusuula gavumenti bakisobola balina ebintu bye bakkiririzaamu nga bo nga bakukangakanga nti olw'okuba bajjuza kyaki
tojja kuyitawo nga tobawuliriza. Mukama Katonda abadde asaasidde ekibiina kye balina ekibayita NUP n'omukulembeze waabwe gwe bayitaani Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ng'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ye Namuzige egenda okugatta abantu nga abitinze ebintu byonna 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 ebadde byawukanya abantu. Abantu wano bavuma eggwanga limwe bayita Banyarwanda gwayine ewuwe muki. Nebwagamba nti munyankole. Kitegeeza erinda abantu kwe bakkiriza ayingire mu buyinza ate abantu bamulaba nti ne mu busosoze tekijja kusoboka kubanga omukyala afuga ewuwe n'abaana be yazaala balina eggwanga mwe bakola ki. Abadde asikowaliza abaana bano baagala nnyo entalo ng'agamba bwayini bwalina munyankole bebe bwalina musoka nagamba Kenzo gwayina we alu nagamba Kamilo ni gwayina abasajira abaganda bakola ki akakoze izo kubendowooza lida mu opposition abantu gwe badde beesize kati nkulaga abadde abiitinze n'ekintu ekirowoozebwa nti bwateekebwa mu buyinza asobola okusosola amawanga tekiriiwo kibadde tekikola ki tekiriiwo newankubadde ng'asaba nnyo mu kkanisa y'e Lubaga ye omuntu abadde kwegamba nga yesu yesu bamulabanga ow'eddiini naye nga yawasiza mu nviiri ze dredges nga kweziri kitegeeza ne bw'aba ayingidde kuba pulezidenti eddiini tesobola mufuganya asobola ogikompromisinga ng'awaayiseewo byonna byonna birina byonna byonna asobodde obibeera enviiri yazirinako n'azisala mu kifaananyi ky'obwa kampeyini ebyo byonna abantu badde tebakyabitunuuliza ki kakati ntegeeza Bobi Wine nti tutandise okulaba nti waliwo influensi y'eddiini y'obukatuliki etandise omuyingira kubanga luli byonna abadde abibiiti bw'ojjawo mpuuga buli kaseera eyeeripira ku kyaki y'obukatuliki buli lwabbanga agamba bakatuliki oba be babazimutumye kati oleesaani mbabaali lonja wa katholiki ki kyaki ayingidde mu kibiina kyo ogenda kutuuka ekiseera nga purinsipo ne bw'osalawo kumbabaali nabe bw'osalawo kumbabaali ekkanisa erina okuyita ekumizesa ebigambo amaanyi nyo kubanga oli oredio w'amaanyi mu kyaki y'abaki y'abakatuliki y'omu ku baalo oyo abakkirizibwa okupracticinga amateeka okwetolola east africa etanzania awoza ekenya awoza ebiru mu east african community babaali akkirizibwa okugenda n'apracticingayo nga bwakolaki nga bwayagala kakati obadde okayanana wa dipuloma ensi musanvu ezitwetolodde akkirizibwa okulimirirayo n'akolaki nawoza judi mbabaali however much you think that you're carrying experience and replacing experience and creating a perfect replacement you're bringing yourself problems aba abasajja bannawulira nti nnasoma nze nsaba bategeezaako bwenna abalonzi tebaasoma kwenkana bannabyabufuzi so abalonzi they don't care whether wasoma kwenkana ki ekirala omuntu yenna yasomera mu gy'ensanvu ebintu byeyasoma tebikyakola nnyo yesu okusoma yesu yasoma naye applicability yeebyo ebyekikadde byeyasoma right now ensawo yakola ki ensi tekyetaaga baliida banasoma mu 19 nzena taputagulimenti 19 ensi yeetaaga abantu abasomye ebintu ebiri modern naabo bennyininyini be mulowooza nti mubayingiza mu sisitimu baasoma beetaaga kuddayo kwapugula eddinga kakati gwe oba olowooza nti ogobye empuuga n'olugezigeziro kati yingiza mbabaali mbabaali munnamasaka munnange talina kyeyankola si watabu kati ajja kufukamira kati si watabu yo kaadi yo siwaddiru gyayagala olw'okuba nti bali bakoze ensobi zaabwe buli muntu anoonya kwesimbawo mu kibanja kabonera oba nyendo mukungwe kubanga abo tebadde ababiri abo baalidde ezaabwe byakoze eki tebakomawo tiweyagenda bba wakalulu banaayitawo batya nkugambye Archbishop w'e Masaka Severius Jjumba ne bwananoonya kampeyini ne bwanakuba kampeyini enju ku nju yalayalakusimbagana omukyalo oyo namayanja namayanja naye nga bikyaliwo emiti namayanja munisipalite y'e Masaka bebafera abo bennyininyini benjogera baliwo abuuki ebiri bye bannuubu Rosemary namayanja mpitawo abwe nga ŋŋenda ewaffe kati njagala mwogereko ng'okimanyi mumanyi ekigambo kino ne bwe nkyogera abatamiivu b'ewaffe simba sisobola kuyita mu bbaala we bali naye njagala mbabuulira aba abantu baliwo ogundi gwe nobeera mwana omu ebyobufuzi eby'omuntu obakabalemera mu buyinza ze byantama
na manja no vila deputy mayor ngale wali deputy ni wali deputy na hii afada alihaji mwigunis alihaji na santike seba gara mkama mwimu chumbule chemile hii yali deputy na jie wafe mchao na haka na mkoto isti ilade wa mwakalu avude ya fuse mayor kata ya gara kubda yeye rasi manye isi mberu dawa. Why is it a cycle of the same people dalagantu be masaka tumuhina bana wa mwabe muwerede temuina bana bumudi tebe nye vikonu wa batu wabarunde muguhinza mwabundinza kwa wabaru wazanchinyo musebe ni chako lati njini fetetu wakanyo yeah. Atene hawa ntumata niso kubanga vachikoni ya kubuli lefo mpulia therefore obaba michinze na manju obaba anize nganze kangaka I believe in a new generation of leaders with new ideas yes nze chuchenzi kitilizamu kakati ya baba ntusijia nyoko ugira zino za kubanze mbamani neenze ntengeza kabe chivira cha NUP ntino zibasanze basebe vigendwa vya mwemwali mubala ngate ensebi laba ntino mubi chiba chiba de kidomula cha matamu chitademu omunyu aruba ndabali bwemuba mwali yandisiza example ya mpuga dara dara ni mtu nuri ya zake zake ya likuchifojo wa kamishona nebachi mungu bako na kiza mpuga sobulo kufuna wea utu wachi ye mpuga tasobula kulekela zake jifo atenge chifoche ya tula mucha alichori. Why not giving away no swaza government joloza ntino jyo wakanya? Why abantu wabo chikoloza? Kakati the same thing is going to happen with Babari. Babari banga yamaze mu byofuzi nga bawakanya ne sekandi. Babari yali yesimba ku ne vice president sekandi. Vice president sekandi yali kuwa speaker avude chana mukaka atuse kaba mukuja kalua avude ba Babari chebagala kuva mu byabufuzi. Olufuna sende. Therefore, progressive leadership nesu video watu iba ina mubi ofuzi. Tebaji ya difuna. So long as NUP starts to conduct itself. Mbaba. Like a ruling party. Mbaba leo na hadi mna nga Messi. Munu. Nga Messi? Nga Messi. Nga agenda kuteba mkore ya mseve? Kama ni mwono mna nga Messi. Mseve mna nga mkoo nana. Kaka ni. Gokumula langa mbesi, chifana nyomwende chinene nyo. Nyo. Tele, abate muka mbeli katateba mgoro, katateba ziriwa. Mujani, saka kukani. Aha, uwa mwishani. Hali, lani. Oba kwenye magwaya. Ize kwenye magwaya. Ya kwenye magwaya, ni magwaya ya Teresa. Oba kwenye mwite inyalo mzanyie na kwa babu langa baro mzanyie wakuteba kwa hivyo la chi ni vigale kwa nwa chisi nazani ya maso Johnson ya kati kama kuhuni leko mbabari ya neba iguli ya choke na konti tunabala vila anga kubikulu wabi ya haba demobio ufuzi for a long time ya tuusachi tusinzile kwa echo tuchimuwele kwa credit mumateko sobulo gamandi ya uze misangu mwachifu mentingo mtosolo gamba ya gabga wana mubyo fuzo somo gamba wangadde so solo musiba ke experience ne experience ya Uganda ya kisimu lwaki ya kisimu omuntu okuwangala mbyo fuzo balo za by experience experience is calculated on how many things you have solved for the people ya kasolo vingi laba na masake bintu byenkanawa si gamanti yes yes successful lokuba mu mukatuli kitayogerweko obo kitegeera njaka lubategeza nto yogwe mwalese okulwa ku timu yompira shengeza nti bose zo jitebera gol. Olete mwere iso mzanyo mwenye menye bari mkoti ne sekandi ne bulikasera nga wabira ne sekandi ya muangula kwa umusangu. Sekandi ya wangula nge misangu. Kakati royo umulamba nga avuganya nero ya mune gira na yewa muanguli layo. Kati what is he bringing on the table apart from simu mbozi nga yaba lete descent. Nga mnonya seleza kwa peji kwa zazidi. Tia seleza zijewe. Judi mbabari wanga nge miyobu fuzi naso na kubanga tazirina. Mwabazi inanga zezamu tute muheni yuki asikirechi nechireliye javadeyo. Mbona mbamu itasenga vudemu nga zemu. Oyuba mwita senga vude munga zemu. Ogobio msezi na oleto mubi. Literally, sigama nti mbabari mubi. Olie mubi. Ogobio mubi na oleto mchi. Omsezi vyo nabibi. Kasito obude mwe chino unatuka. Nge chitambo chimungu wati. Chitambo chama na wafuzo manji chibatu wa rokse. Kachate. Kankosubize. Nzaba mani oburu jiroda mnotuza wa. I'll tell you who is mbabari. Ya mbuku bulida. Aluwa ina chitambo chibakuwa atachiro. Biyo ulewa minabia fuzi baga manti. Chilo babako jibara ze. Emisana babako jibakula chit. Jibari kakati imba kakasa. Noyo gomari esi. Chitambo chichiro wachina mkwata. Mujia kuulida jeche mkwela. Mujia kuulida mwoya huya na javela. Muloza wa sajewe masako kuangala mbia ufuzi nga wefude beba na bali uo. Muloza luwachi. Ani abateka uo. Eventually, yeah, if everything got to be mine, no way, I would actually think I would support Bobi Wine.
ngataze kusenga vudenga mungadzemu kulecha political failures abakati nabaka abantu abapya ba elevating akubanga kibina cho Bobi Wine chalimu manyi ga abantu gamwode aina efforts zapo zengo omuntu is the image of the revolution yae wakanya government but I think agenda jonona ngavuke kibina che ngatavugira mu gear ya reverse eh atabaga yesingo kubana ama of course egalina echo na kinange chikiriza Nayo kubera na amani kitegeza nti toyonona. Gabaddewo ngere kibina kiri progressive kikola ya kidama. Kitambulira mirooze bipya, kitambulira ku nkola empya, abalabisiza buli wamwa abalabisa kakati kakati ya adda mabega. You can't be deploying such people. Eh. Oulira. Sebo nanga kwa yaga kungamba ati kibina. Tosa kuvenye no kanti no atuyingiza ono gongo gogera babo banga kugobi. Lekanchi twale ntino. Nze nkede kubachani ngole chivina. Oba tulia chibuchimu. Oba tulia ankaru. Aba chivira mba baba pia. Oba tulia sente zikola campaign. Aba chivira mba baba pia. Nkati njoke langanzi. Evi ndi ekisiru mi experience mubikate. Sibi etaga. Ense tambu devu dewo. Awa baba wale zaba na wabako lila amanya. Ense ya kolachi. Bobe bali sitaka mkuroza nchivati asobola. Echo kubiri. Bwabango oli new entrant mu byobufuzi Bobi Wine. Ngovudde katona nakuwa mukisa nakuwa mafuta. Kati nga bwe masanyalaze. Amasanyalaze akutaka gamenti galyunge ko waye kadde. Eh. Eh. Bosomo kendo connecting amasanyalaze amabya kitu ndo twalo mutyo gwali gwe nguyenge. Kakati bye bino bibabali. Bibaleta. Ebyo bitini kadde bikadiye. Chonga ba masakomo temuli mu mwana asobola kubanga jamu NUP kitere chikumira echo kusatu chinyiza nyo bafutu soja echo kuleta bana basajja abakadde gwenozimbe kitebe nga abana baba sibye mu makomera ababa do kuwanirira kibina nga nabo basobye senior 6 bazimaze kubanga the minimum qualification to be an MP or a president is at least a level of senior 6 Abana bana basuze wabweru bebadukira ku moto kawo eno allegiance obawulumi abana abo webalina ne bano bano bakadamba bangenze mugundi mpagirira gendi mpagirira ne nkubira mama ngene